Ku ntandikwa ya weekend enkuba bikoce eyafudemba mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Abantu b'e Masaka tebaleka kyekimu. Mu ggombolola y'ekyesiga mu kibuga kino eky'e Masaka, ebyalo ebiwerera ddala 23 bye byakosebwa era nga mu bino amayumba agasuba mu 10 bye baasigala ng'ekyokulya bawammaki wamme, bye baasigala ng'akookulya bawammaka wamme. Embeera eno yesitudde Sssabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja okubadduukirira. Ono yayise neyali omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi era yali omubaka wa Bukoto Central akyamudde abantu. Kyana kya mbogo nsenge alikikwatako alimpulira namwama. Bano baaniriziddwa omubaka w'ekitundu kino Richard Ssebamala wamu n'abakulembeze abalala nga taludde n'abalojjera ennaku abantu abaakoseddwa gye bayitamu. Tulina ennyumba nga 221 ezaakoze eki? Ezaagudde. Ezo zo nga twakoze eki? Tetusobola na kulaba kintu na kimu. Ate abantu nga 1409 abantu nga 1409 bo bwe tuba tunuulira bwe tuti tulina obbawo emmere era egyo emitwalo 4 egy'akawunga gye baleese kitegeeza buli muntu tuba tulina omuwaayo kiro nga 10-10. Bangi ku bantu naddala abakyala n'abaana obubuddamu baabufunye mu masomero agabaliraanye nga bano bwe basinzidde okwongera okusaba gavumenti okubadduukirira. Ebintu byayonooneka byonna, ebintu byafa, emifaliso gyayonooneka, twagisikamu ne giwulika ng'ebidongo bigikubye, embuzi zaakubibwa. Tetukyalina kawogo, konna kaafudde, obutooke, tetulina ne wetusula. Tuyinza okugulawo oluggi ne nsituka n'obuliri bwange, bulangiti n'omufaliso, najja ku mufaliso gumu ne bulangiti, ate olwali okutuuka muli nga bwati ndabali walise ku waya y'amasannyalaze ne ngamba ate kati amasannyalaze gagenda kunzita. Okwanukula omulanga gwa Sssabaminisita bawadde amabaati 5, kilo z'akawunga 200, omutwalo gumweza ebijanjaalo, wamu n'eza sukaali 10. Siize neetumye nzize wano nga pulezidenti w'eggwanga akimanyi nti ndi wano Yoweri Kaguta Museveni. Era nze sikola ku lwange kulaba nzize nga nnumbye amaanyi ga mukama wange pulezidenti Baba Mareka. Kati n'amabaati ago era muzeeyi abadde akimanyi nti tugaleeta sigange bagavumenti y'NRM ga Museveni yagabaweereza. Sssabaminisita era yeeyongeddeyo e Kakuuto ng'eno abantu abawadde obuyambi omubadde kilo za kasooli n'ebijanjaalo 12 eri ebyalo bino okuli Nakatooke Eneba, Kijonjo Eneba, nga bino nabyo byakosebwa namutiko w'enkuba wiiki ewedde naleka abaayo nga tebasigaza we beegeka luba. Bino bibyaniriziddwa omubaka waayo Geoffrey Lutaaya. Abantu baffe Nakatooke ne Kijonjo basobole bambi nabo okubeera nga bafuna ekyokulya kirungi tusobodde okufuna ku mmere ewerako. Nebaza ofiisi ya Prime Minister kuba nti bampuliriza bwe nabawandiikira ebbaluwa ne nfuna engagement ne Prime Minister nampuliriza n'asobola okumpa ebintu bino. So, biritan.